Oli ku Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa mulishide. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozi dazi tubira tubateredeyo. Tuli wano mutundwe ku madala. Nonno nzo mu kubantu abo mu kisaba funa akakisa okusisinkanako mukulembeze w'abankuba kye. Eyo ino ku yisenga rumaso. Naye buli wenzija ndaba obeera otemagana otukula. President yabane budget emwambaza si. Sibyagamba nti ki. Naye budget ebe. Asatyo zetegereza nnyo gye mba musijidamu. Zibeera ye. Naye te twali government sede ziva musoro gosoroza nga sirabawo. Wabawa bambeerera munanga banjo kyayo. Agandi president yo ino kubeerawo. Ukitegeera. Okay. Kati kakati omuntu akwetaze akufuna atya. So abo bonna abayine bizibu ebweru teweteeka muguwa teweetuga tutuukirire ku 0757986069 enamba yaffe giwe next of kiniwo atukubire tujja kumu advisinga tulwana ne wamu naye okulaba nti oyambibwa oyenna ayagala obuyambi bwaffe obw'enjawulo oli bweru enamba yaffe ye WhatsApp kati ye MTN eri 0785183050 ujja kuba tufuna buterevu. Okay. Katika kati omanyi amawulire manji nnyo agasasana ku social media obulwadde obupya obwazuliddwe South Africa ebisaawe ebisinga mbu byagaddwa abaana bali mu kutya bagamba tunaakola tutya okudda Uganda nga contracts zaffe ziweddewo so abaana bwe tebakkirizi batambula so embeera eno gye tulimu ebiseera bino ebya COVID buli kimu kyonna kisoboka okubeerawo buli kimu kyonna kisobola okukeera ng'ekisaawe ky'entebe kyaggaddewo olw'okuziyiza ebirwadde eby'enjawulo naye baganda baffe bali mu Middle East teri nsi eggalawo okuvaayo omuntu yenna ayagala okudda mu nsi ye teri nsi emugaana olaba ne mu COVID olinga ebisaawe biggale era ensi zaawaguzanga abantu baazo ne bakola ki ensi zaalwananga ne zirekawo space ey'omuntu afuluma wadde nga tebakkiriza bayingira wano mu Uganda embassy ya Uganda mu Saudi Arabia n'amawanga amalala UAE zaakola omulimu gw'amaanyi nezoparatinga kye bayita repatriation flights tewaziwulirako ng'oligestalinga nodda so bannayuganda abali ebweru temweraliikirira olw'obulwadde bonna obuba mu mawanga ago amawanga ag'enjawulo bulwadde bonna busobola okubalukawo nekyenjagala okubagamba nti mujja kuba mukola ki mukomawo era teriiyo kisaawe kyonna kyaggaddwa mu kaseera kano ekisaawe ky'entebe kikola bulungi ennyonyi zitambula bulungi okuleka nga wanaabaawo ebirangiriddwa ku nsonga yonna tujja vvayo tubagambe naye panaawo boss wote yeekwasa ekintu kyonna omanyi abawala buno bwe basinga n'okugoberera stories oba oliawo ng'abireetedde housemaid we badde nno oyagala kuddayo naye waliwo obulwadde obupya obwazuuliddwa uganda tekyakkiriza bantu ekyo si kituufu ebyabikana nga bitegeera ati babigoberera ku internet baba baagala nnyo obuntu obwekwasakwasa basobole okukozesa bannyinaffe contracts endala kati signing emyaka emirala ebiri kuba ekisaawe kyaggaddewo emyaka emyezi bwegiti ebyo byonna si bituufu abantu badda bulungi ku kisaawe batambula bulungi Okay. Katika kati tulaba embeere yabadde oba wagigobereddeko abantu balaba kipya nnyo omuntu okuba nga atundira enseenene mu nnyonyi. Abannayuganda omanyi bwe tubanga tuli waka kati bino twogeranga ebyaffe si Luzungu si Luwarabu twogeranga aboogera n'abaana abaffe ab'omu nju emu eky'okutunda enseenene n'ebintu ebirala n'okukola effujjo mu nnyonyi si kipya lwakuba nti olwaleero bajoze yaffe yennyini naye abannayuganda bakozesa ennyonyi zonna bayina effujjo baleekaanira mu nnyonyi bagenda bakubemba ekuulo bateekaka gayimbayimba ne beerabira nti abantu bonna abatuula mu nnyonyi temuba mu vibes ezimu teriba ddembe ly'okuleekaanira mu nnyonyi tomanyi bye ndowoozaako oluusi tuba mu business talk n'abantu balala tulowooza ku bintu biri international ng'oli akubawo oguyimba duleiva yongeza omuliro yongeza omuliro n'agobererwa ab'emitwe emikalu abalala abo baana bagenda ne baveeyo ne bafubutuka eyo kasita balaba nga bannayuganda bwatunaali oli muddugavu n'oli muddugavu ne batandika okuleekaanira mu nnyonyi kubula kugiremya buli omu kitegeeza kuto kyazitambulira mu anze kati era noonyeza bbeeyi nnyo gye batasobola kunyoga simaati leera n'abantu oluusi tebazituulamu bangi eyo wagitambulirako kko nga bakuleekaanira nenjagala n'okugamba
konda kitanti nzigiramu awo. Bamu konda kitanti. Ii, bamu muno mwana kwetaratara. Nenjagala muga manzigiramu awo. Bana Uganda muchususa nyo. Okay. Mule meredu kubera corporate. Mule meredu kubera smart. Mu international issues. Mubera munyonyine mulekana ne muluwozo babuli omuye na yaze ku group yamu. Omuntu awozo babona bajide wamu ne yogendo kutuka kusawe ntebe ngabuli omwako atalirie. Omuntu akomawe wakanga mwali musanyu omugano okusanyuka. Ate osanyu sote fenda tuba musanyu kubaje tuba tuvude si wafe. Ate to tusinga kusanyuka to maiche tuba deko. Okay. Obaye tuvako. Ne muchisusanyo kulekanira abantu munyonyi. Bagundi kamba gambe ko. Ostegera simwa babafunye mwenyo bababonye bonye nyo gotomanyifa abatayimba yimba byetu bako obato ina dobozi liimba eh ugambye dobozi lya bwe live ne tisangane no mu first class so nje tuwera okanye diseti ne inga soundi yeka muchisusanyo ne mulekane nyonyinge egenda kuka ne bakubenduru Eyala inezi singa zali zagala kutaminate nga kola business na bana Uganda ngate bagala bakubulu ampisa Nesi mwona. Bale merero kubera simati, kariba atandise kutayemeleza monsene. Nyonyeri kenyamba. Oli ya imiri ya nagamba. Katika kumuli na chini. Tuwali mwenyonyi, tuwali mufurai Dubai. Vubu kane chimile ni chigamba. Ayagaro kolo wakadama. So, efu joli nolio na. Diolaba. Ayagaro kolo wakadama chini. Ayagaro kolo wakadama wendize mutuwali na kuwerere. Oshitekele. So, abantu bazenga bakola businesses zenjawulo munyenye munonga neka tezikirizibwa atira kya bulabe nyo ebyo byolabe bisene be batunze mu Uganda Airline toyiza bitunda munyenzi nofeze tutula fly America fly France tebe exposing amawanga ga ati kankubulire kankubulire naba Uganda Airline mbanenya musoke mu manye bantu kibe mudiringa nabo be bana Uganda balemererwa kubera organized Bana Uganda mwale merero kubera organized. Nebo kwata group iyo neyo ngabo yabaddomo noji jamu Uganda yalai. Noji teka fly Emirates. Erefu jo bandirikoze. Omuntu okuli ensene ne musanga. Ati kankubulire. Abo baba de baguza bale merero kubera smart. O abantu tulabye ku bantu abayijacking enyonyi ne baziwamba. Ngaba balisiza butwa. Mwena mugendo kumalirizanga muli de butwa mwenanga mufude. Akungate mbasi. Omuntu yetulisiza ko bomo kulisa obutwa laisi. Munyonyi temuli dwaliro nzo rubuto rwanumira ko munyonyi. Ama tune gampumo okwagala okunjabika. Nebulo kujiga amanti yimirira. Ngolide betategera. Iye ne bangambanga kimugumikiriza ojja kufira kunyonyi ebyo bye muli ali ebya buda mupango. Kati omuntu omuganya okulecha asaze kunyonyi. Kati kyosaze kunyonyi bakikebedde. Omanyoti robot otwala butwa. Yone yaba does twala bwa. Yazitwala Dubai batembe ya Dubai. Yoni nasika butike. Bana mana Uganda bakoze mirimu Dubai. Atembe ya nsene Dubai muvubuka mumanyi. Atembe ya nsene Dubai na nswa binyewa. Akola mwezi gumu mwaka. Binyewa ne binyewa ne omusanga ne chiboche wanu. Binyewa yugu biche byonna. Waganda Dubai tumatembe. Batembe ya vuka babulwa de mirimu. Ne kati baze ku image ya fe yenyonyi. Eri mu business batanso kujiswaza. Olwo kubulwa empisa Mama mwe bikola betu tajja kusanyukira. Bannange teri ajja kulabwa obo bwa disorganized bwa mwe mukola munyonyi. Ebyo byakulekana ademo okujirinya. Okay. Baseka dama namwe bakadama muchisusa nyo. Simwa baba basinge sanyu obennaku. Okulekanira munyonyi nge ka obange yambuka. Bikolwe birage kyalo kyamwe. Ebirage kyalo no butaboganized. Abantu ababa munyonye mu mulimu abantu abebiti ebyenjawulo atabogere ebintu ebyenjawulo okay. Tuli mu business tokoza fe mu kubanduru na kuita driver kuongeza muliro bagundi mutulaganye kyalo na mwese baba basoso kuli nyonyi taba pairota mutujeka maro batujeka maro sela bana nyonyi bazifula bugali cheche barekanya munyonyi nge situ seko nane galeka nane gayimba imbaga yimba Nikani, hii katonde ya abade mwene, nsumu tukole tuti ya goma inje tuva na jetulaga. Mwaba ya jibera mwene ya dada. Aba agundi mtu le mesezo kuli nyenyonyize muli nyamu. Fekati tu buki ingaza beya, atilisi tukole rosi, nenga tetule kani dua. Mbade mwene president, uli mtu wabantu. Akika nkubuli, nesaba rekana. Bana Uganda mwari meri wakubele organize di.
Kamba gambe ko bakibaruma kibarume. Nebyo kulekanira munyenyene mwefule bitagasa. Nejuveno lichiwubo mugawu nejidebye kivubuka necheta. Babula kuziza nyira mu mupi. Obabera babera bakategori ya mungaba naba vambiyumba. Kandi simanyi. Te baba na dembe lya. Omuntu gwata buziza kichavukola ne mukwataganye ndowozo kulekanira buliyomu. Na nze rumuna jiri nyako fly Dubai. Nebakola ebyo fujo ningamba nejagalo kubaganze mu nkomi wano. Hey. Asimera muzino kategori zireka bwana. Ii atenga rwachi ne dandi wa senteza. Nani rangendo kutuka wekolera transit wet. Bagaika kadi chusiza mu kukirowozo. Senteza babazikiza. Bani mbuziza comment rwachi bsebo mukama wafo chusize nyonyi. Nandi bagaiti bana Uganda banange benyini. Kuba company esobola kutaminating ana bana Uganda bwe befiwa ba customer. Ushitegera so bana Uganda mwede ko sigwa sosoli nyenye ntichikulekanya te tuchidaba. Gundi mtu suwaza, bagundi mtu suwaza. Ensonga ne rudenge kuluma. Enuma nnyo bagundi batusuwaza nyabe fujo libakolera munyonyi. Fetu bana abazungu baffe tuli mu business toko nga mutandika kwasa marucho rumunga mulekanira buli. Neni nayo na abazungu benda ba. Omuntu natwa ko yapone balekana ne bamuwahaga ne bapropose no propose. Nga bafurumye nyonyi. Nebi ne byennyonye yimuse ne mutandiko kubenduru. Babuni muba akomichamo kumitwe baba bana munono bantu bo ena akastala bangeze wano ennyonyo bolekanyo batolekanye yakukka wali odeeganyo okukka nebo te bachina mbuzi mukanga ba pilot muli bakoza nensobi sibe babera mu ya Uganda era ni ba pilot abamanya no Luganda kondakita yongezo muliro bibera bamukondakita ati bamanyiro kulinya taxi. Omwana veyo mucharo chabereka apala tajimanyi yesanga munyunyiro achitakube nduru. Kati ne batandika kube nduru kondakita ayongeza omuliro tebamanyina avuga nyonyi ndi pilot. Tuswala bana Uganda batuswaza nnyo ku nyonyi. Kadama katugeze ofunya omukiso omubi. Embere kutte ozemo tambulya munyonyi erimu abaleka. Cheche dako. Kuga zimanyina che. Ola wandu batande biendiseti kumatoji ita mirembe, ntibali ku music. Nibu batibaga la kuhuli za gasitole gaba, ntube batula na womo nyonye. Okay. Ushitegela burunji. Aba ntube batibaga la disorganize nyomo nyonye, na dalaba na Uganda. Mwedeko. Okay. Mubera na abantu aba mawanga malala. Mukope kumpise zo kulivinga mu society ziri corporate. Omuli abantu abamatayi. Ojebye byomubulo bwa morokwa mwamanyiro kolera mu butale. Nabyo birese munyonyi. Mujisinganya na bantu ba masuti. Fabe muleka na mata mumanje tugenda. President olinyenyonyi mirundi emeka mwe. Gwagama. Inji kubalile mwagala kutubutu kumpambira kunyonyi. Jiso ke kumi. Benyonyi twazi fura bugaga. Ne atasebyo kulekana. Okay. Sina barwachi ndeka nebwe sireka nja kutuka. Ne baguni muchisusa nnyo. Kati bagenda komo komanyi bagalanye bintu byokwera bisa. Ojja kulaba yo nomulala. Nze bamanyi. Kati batandise nsene nomulala jagenda na binyebwa. Nja kujja ye chibbo. Ebinyebwa. Kati omuntu ono abaya koze nsobi iki? Ayinza bunani bwatya. Ati abana Uganda balemererwa okwewumuza ako kasala ba waliyo moduga bayagala kwefura kyona kyakola ki. Nebo ono na image. Kubafa abantu na abantu abali nnyenyo yigwe nyonyo jirinye karumu. Ne moyagala otundire binyebwa, moyagala okolere mu buli kimu. Moyambulira omwo, abalamuloza ndi bwojigenda mu waguru nokola ebyobulogoro ojeke byo ebyokola byo nabo babikola. Omwana gati anaba bisirani, ye yakulula bisirani mu nnyonyo. Okay. Bana Uganda balabe duka. Bana Uganda basibule. Nenga chenjagalo bakubiriza. Kwe kumanya nti buli lw'okola ekintu kyonna nawe ky'olaba ekitagasa olw'okuba oyagala ka video ka ku TikTok olw'okuba oyagala ki oyonona image y'ennyonyi bantu bangi abandyagadde okulinnya ennyonyi ne tetwagala kugendera mu vulugu oyo n'ekisaawe enjagala kibeere kin nammwe abakola ku nnyonyi zino mubeere ne kumpisa naddala okuviira ddala ku kisaawe mufunemu kumpisa mukulu jeno Katumba wa Mara honorable abantu bano be mu employinga ku kisaawe temubalonda lwa buwavu na nyindo nsongovu ne muletere ddala abalina amagezi n'empisa kuba abantu abo tebalina mpisa. Nze natuko kuchisai na mbuzo mwana, ni mbubu kadi ya wa imiri, debaku mbubu kadi ya wa imiri, mbubuza, where is the exit here? Ha, is it your first time to come here? Wabadi ya kumanda. Aniye ya mkugama, nze mpiti lantabe, yes, na mudamu is it, is my first time. Bake kana kasawe, akatumra weka tuwagala nyoka itako. Ovola guanda. Adi nkubuli da, chisawe wa chikole, tetuma wa sente.
Neba chukola. Batu sasuza neza COVID inga tuzumazo kola COVID. Wete bazimba chisawe chituka nina mutindo. President wena COVID. Mubisaa webyo na. Echa Uganda chituka kono labanga ingi densiko. Vitu wade mbisaa webya China vya wama iwe vitu nula. Echa ino no. Kani mwe kuchisawe cha China wa Germany wa America. Mwe kuchientewe mkubuze where is exit. Mbuze is it your first time. Mbuka nalinge na muku bolu hii. Obali ya kula bala wango. Kwa manyengiri ya babubuka balije batu waniriza kubisawe bidara. Tukiriza tetuli na sente. Chisawe cha fechibi. Nene mpisa zibabule mwabakula kuchisawe. Chisawe si chibi. Gendo nonyerezo li muna mauli de bisa bicha sinzo burungi. Chirungi. Mu Uganda chechisinga. Chirungi. Mu Uganda ati mu Uganda. Nze mwengwente mbani nabye mvudeke walala. Ushitegera. Ne chisawe ne mpisa zenyini zitubuze. Nenga sikubuziza mu wingi kubuza sebo mpite wandi gwe mulundi gwo gusoso kuita wano. Kati obuvuzi bo. Chisawe chentebe bagambye wembera ndi nino kumanya buli chimu. Ne kati ze chendooza. Abantu abo bajja tegera nnyo choyogera. Singo bagamba yo bugambo mbukakamu. Ba abantu bo twala. Mbagambe barekero okuleka. Banange temuleka. Munyonyi mutulabisa nnyo era mutulaga nnyo gye muva. Otegeera gwe muliwo okuba enduulu mu nnyonyi kitulaga ne Kampala wayita mu buyisi weesanga mu nnyonyi omwo. Ninge nawe olaba ntekikkirizibwa. Tubaako bingi ebitu exciting ze ne tubikkako olw'obutaswala. Buli lw'okuba enduulu muganda wange mu nnyonyi olw'okuba ebuusa obikka. Etulaga gy'ova ekyannamukaaga eri mu kyalo. Mutegedde. Mumburi na mutegede banyamo ne basemo. Wote watekede je chidako. Ne kati ekirala. Kangambe airline ne government ya Uganda. Okay. Investigating ennyo mubukoyo. Yatundide senene kunyonyi. Banji babera bakozesebwa airlines endalo kusula market. Kuba abalala bakira bange ekyo muzanyo naye abantu abali corporate fa obusati nga ba staging za kutula mushuti. Nga ba staging za genzo mwagira. Basobola ki staginga ne kijja kunyonyi. Bajitile market. Ibaka bamubulo beba bajingira mu abagale byo kutusa muli zensene. Ndi wana atoyola nsene nozuwereza oli. Sibula, sibude. Mubere bulungi mwera.